abantu abasinga basalawo okwenyigira mu bulunzi bw'enkoko olw'ensonga ze zikula amangu ate nnyangu okulabirira. Kyokka ebyembi abasinga bafuna okusoomoozebwa mulimu guno olw'obutaba na magezi gamala naddala gakwata ku kulunda enkoko, gamba ng'endabirira yaazo enkuza kone nunda. Mukuwayamu n'abakugu mu kujjanjaba enkoko batunnyonnyodde ebirina okukolebwa nga tonayingira bulunzi bw'ekika kino. Tula n'omukugu atule naawe akusomese akwe business plan oleme kumala gatomera olw'okuba omuntu omulala akola ki alunda. Abasinga awo tusinze okulema mu nkoko kubanga tutomera butomezi nga tetumaze kumanya magezi na kumanya vision wanajeraga na business jingendo kulunda efana necha. David Galiwango omukugu mukulabirira enkoko agamba nti enkoko si kyekintu ekyangu ekyokulunda nga abasinga be balowooza olw'emitendera egirina okugobererwa omulunzi abasinga gye babuusa amaaso. Abalunzi tuli bakyafu, tyotuka ku faamu n'osanga omulunzi ng'ebyoya bijjudde mu faamu, kalimbwe ajjudde mu faamu, kitegeeza gwe oba okola ki ofiirizibwa. Okitegeera abalunzi tutegezeeko obeera abayonjo, twozenga drinka buli woyingira mu nnyumba y'enkoko yoza drinka, kyusa amazzi. Ono agattako nti omulunzi w'enkoko alina okubanga naye alina kyamanyi mu kuzijjanjaba era buli kiseera yeetaaga okwongera okubangulwa. Kyenyinza okugamba nti abalunzi abasinga mu kugema okwo mwennyini nnyini mwe tusinga okufissa enkoko zaffe. Lwaki? Mu kugema tukozesa nnyo live vaccines. So oyinza okugemesa vaccine nga nfu oba n'ogemesa vaccine n'ogituusa leeti n'ebuguma oba gwe n'okuba vaccine mu nkoko endwadde. Bwokuba mu nkoko endwadde vaccine eyo yennyini egenda fuuka obutwa. Henry Nsereko nga musawo okuva mu Conkfeed International Limited agamba nti waliwo ebirina okugobererwa mu kulunda enkoko, gamba nga okutegeka ennyumba yaazo n'ebirala ntoko. Enkoko weyalulwa egiwaako eddembe ly'okubeera ne bazadde baayo. Bazadde b'enkoko y'enkoko n'obwana bwayo ng'emaze okwalula ebuwe ebbugumo, ebutangira ebinyonyi bulya, ebuwe emmere. Kati enkoko weyalulwa ebyo nalayitiso zibijjako. Gwe agirabirira oba gwe omulunzi gwe olina okutwala layitiso ezo oba obuvunaanyizibwa obwo. Enkoko olina ogiwa ebbugumo, olina ogiwa emmere ennungi, olina ogijjanjaba okugigema okusobola okugifunamu ssente. Nsereko agamba nti ebimu ku bireetera enkoko okufuna endwadde ko n'okufa bwe bukyafu bw'omulunzi newankubadde kino batonda abakimanyi. Enkoko zinalwalalwala n'ogula eddagala nga lingi tojja kukola ki kufuna mu nkoko. Naye singa oba okozesa ebintu ebya Conkofeed, kukofunye Glucofeed, efunye Gumbo Stock, efunye Protochua Kalimbo wa Brown, efunye Meat Booster, enkoko eyo esobola okukula nga cost of production si nnene nnyo. Buli bwayingira mu nnyumba y'enkoko teekamu emmere, kebera emmere nnungi, jjamu kalimbwa omukyamu mu mmere, beera muyonjo. Kuba bw'otaabe muyonjo ogenda situlwa endwadde z'otamanyi ate ozijjanjaba oteekemu ssente endala nnyingi nnyo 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 nnyo. Okukakkana buli woteekamu ssente nnyingi kwe bayita okukola ki okufiirizibwa. Abantu bangi tebannafuna njawulo wakati wa nkoko za nnyama n'ez'amagi ezisinga okuyingiza ensimbi amangu, wabula ku kino abakugu bongedde okukirambulula. Kati enkoko esobola okuleeta ssente amangu y'enkoko eya broyira, kuba enkoko eya broyira ekulira wiikisi nnya, naye amagoba gaayo gasinziira ku bungi bwa nkoko bw'olunze oba ebisoomooza okuba ebitono. Gwe omulunzi w'enkoko osabiddwa okukola okwebuuza okumala nga tunnayingira mu bulunzi, naddala okumanya ekika ky'obulunzi mw'ogenda okuyingira kikuyamba obutasaasanya ssente kyeyonoonere mu by'otamanyi. Titus Jemba, BBS Telefaina, agesigika.